Kati nzira wali wemba de gambi danti. Osobolera ddala okuzimba. Noba ne compound yeyegasa. Ne fountain ne zibamu. Byansi. Yatusindika wano siku kaba na kubona abona. Yatusindika wano kufuga. God created man on this planet Earth to have dominion. To have dominion. Wajja kufuga. Oli mufuzi. Oteka okufuga ettaka. N'ebimera. N'ebisoro. Musaba engineer n'ogifune kuyingiremu. Kyakabenje nnyo okubanga olina emyaka egy'ekikulu naye nga tolinaayo nte, tolinaayo mbuzi. N'enkoko nga tolina. Njogere ku ki ekirala kye mutalina abamu. Tolinaako kyapa. Enensi tolinaako ttaka. Gwogo baatonda okulifuga. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.